Hello guys, mwana kuda ku YouTube channel yange. So nilero nkomeo ningato impia. So let's continue. So lero nkomeo ni Air Max 270 women's shoes. Ya bachala mnange ngateno jende seyo kuje nkomeo nayo. So engato nungi nye fulumide mukala zinyazoka. So nsaba tujirave tujeka nyinga unjiva nyonyolo ulonji. Engate ni ya fuluma mwaka guwede. Kwa mwaka guwede mwezi gokubili. So engate ino njua na fene Uganda ya tutuka ko. Na hiyo nzo kubaya beimu. Na sinye angu ya funa. Nyingi engato ya mtawa na nyoga nani. So kakala kakala kanonu masu. Kimgeza kubanyo nyora kwa ngambati debu kala mwonji nyo musobolo bula wa mumu weka anyi kano kakala ka pink kutika wola chuna chota deko wota deko short wale ging ewe tula kubulonji nyo masonga nowa physical awa solo jambala ewe solo kubange mkulele okuduka ewe mkulele bulonji nyo noso jilaba masonga inamuna akala viluwa muko wansika sole mabega. So ingatwe banungi nnyo ku muntu ayagala osala ku weight ebe mukolera bulungi nnyo. Ndoza wano bakikulaga maso engeri gy'ebeerimu n'ozogirengera. Sinti engeri gy'ebeegonda mu nti ebakulagira ddala nti eri origino buli muntu abasobola ogyambala oba ozitootya ebesobola okusitula. Kinyike mba nnyonnyola nti mbaleetera ekintu nga kya njawulo nnyo. Zakatawe kukana kakala akalala obulungi bwako tulabe kana kakato kano kensize n'okwagala nnyo olw'ensonga kalungi nnyo kwegamba obanga oli muntu ayagala nnyo ebyokutambula zin walking okolanga training kaba kakukolera muganda wange bulungi nnyo tuzaokalaba engeje bakakolera mu kala bbiri bakakolera mu black ne mu lemon green ndoza mukalengera emabega waako nti kabeera oligiro kabaka kalabirwamu nti kalungi nyaka gatokano ne ssente zaako ndoza muzirabaawo so neyaziza neyazegera